ne ku Lumbuye. Ndoza nze nasembayo era batandika Kimbugwe tayogera ku Lumbuye Kimbugwe dakadadadade. Nimbagani no. Ekisera bwe kinatuka nja kuogera. Era bwe nakola program navayo ne mbagani Lumbuye okusinzira ku bizuuliddwa kino na kino na kino na kino. Kubana bakwatira number plate ya motoka gye baalaga. Nti yabakubira ekifaananyi oba yaweereza omuntu video. Ne tuji finding out teyalina kitongole kyonna kikuuma ddembe mutake kye yali eweereza ennamba yali ya civilian era n'embalaga ennamba ez'ebitongole bikuuma ddembe mutake bwe zibeera ne tuzikompeyalinga neeno ne mbagamba ekirala mbadde mpuliriza nnyo mpulire kuba bagamba nti bajja kumacha ne babeera ku mulyango nga balinda yenna ayingira basobole okuyingira era mwalimu omuwala mu nju eyafuluma n'abayitako kuba baali tebamanyi nti gy'ava paka lwe bafuna chansi y'omusajja eyali ayingira ne bayingirirako ne mbaga nti ye abaffe Lumbuye abeera ku ssimu era mu nju omwo nga mwakolera live n'atakolayo wadde kalaivu akamu nti bannange waliwo abantu abali ebweru oba poliisi eri bweru oba ki era ne mbabuulira nti poliisi za wano tesobola ku wastinga any time at your door come on baba baalukubyedda ne bayingira era ne mbabuuza nti abaayi omuwala ono yafuluma ng'alaba nti Lumbuye ali mu buzibu n'ata ripootingako ku poliisi singa abaali wansi tebaali ba poliisi y'omuwala oyo ali watulabeku nga nowhere to be seen y'omulenzi eyayingiza abapoliisi ali watumulabeku nga nowhere to be seen nembaga bana kamera ez'oku kizimbe zo ziraga ki and finally missing person reference ku polisi ya Lumbuye eriwa kubanga eyo yesaba camera footage owe kizimbe kwe yali ne concluding anti Lumbuye yeyewamba nemba kama na yesi ngaba baba amuwambye buwambi era still tasobola kufuluma ttaki kubanga zinensi wadde ttaki si yeye rina demokrasi owe kimemete. Na ye eri mu Europe. Era waliwo amateeka ga Europe gesi ja signing. Tasobola kufulumizibwa okujjako yenga yayagadde bamukole ki? Bamufulumi. That was end of it. Era saabiddako ebya Lumbuye. Kati kusawa eno na okutuusa kati. Mwe mwebuuza naye omusajja. Tatubuliranga yamuwamba. Jebamu sivira je kubate waliyo tajja kuogera yutalinayo